Gloria Boogie atuyiyemu era njagala okutwala omukisa guno okulangirira results ze banange kino kika onayinza okubeera nga agaddewo nudo zizonna zetwali tulabyeko ebbeere lino ebbeere nze mbadde sirira banga ebbeere liringampiso lino lye tuyita biteeko ffe nga bakkojja kojja aba baliyita biteeko kikumi ku kikumi amabina banange omwana agonda olaba ogalabira mu vidiyo afunye 9/8 ku buli kikumi bwe tugattako okugonda zonna n'azimalayo kikumi ku kikumi amabina Haiti mumpimu abuzeemu alinga bulamu bw'ensi eno Haiti eganyeemu 30 28% mumpimu amatama sirabye ajeke wakojja afuneyo kamatama booster sikuli 2% figa wadde mumpimu naye figa kweri figa zino zibaite za katungulu 70 body language tukozesa obukugu okumustading engeri gyeyonyogotolamu okusobola okuyimisa abamulaba 80% kibadde kyenyogotola ebiriyo obuyonjo buyonjo tibulabye yengayo omubiri muyonjo naye tudautinga obuyonjo bwa wansi enjala ezaamuwa butwa kiyinza omukaluubirizaamu okweyonja obulungi mu mbugo ate ne kabuusi nkalabyeyo ono yaliko omukulembeze wa amerika president wa amerika bush gyali so obuyonjo 20% examiners remarks byebino advised to slash for better results next term advised to keep one nail short special of the middle finger asobola okubeera nga alukozesa okuyonja obulungi mu mbugo naye okutwaliza wamu promoted kino ekyana kyattabu nze abankojja anti emaali mugira bayino na stoki nze mujje mbakoleko ku nsonga z'omu kisenge n'ez'omubiri enamba yiyo ku profile osobola n'okugyamu inbox ne bannaye nga tuvudde nti no Gloria Boogie video ya diversion naye wakolamu abantu bangi bafulumizza nudes naye at least ezizo tujja kuwa A+ government manyimwe muli mu video ya Gloria Boogie neera diversion kutujja ku bintu ebikulu ebigenda maaso mu Uganda such as okubba sente Natasha Bye Bank of Uganda bankers on Uganda zigenda gwa timwagala tuzogerego timwagala tuogere ku bantu ebikumi bibiri bakyali wansi ekiteezi timwagala tuogere nti lulago tewaliyo ddagala enguudo mbi kati Gloria Boogie diversion kubanga information gyenfunye mwamwa million 16 okuta video neera agimanyi bulungi mwewebuze Gloria Boogie center azijjawa is shooting a video kiringa ne Royal Jeff sabagambye Royal Jeff state agent temwategedde kati state agent akolea ani Mugabe is a state agent msendeze moloka azijjawa eby'omukadde oyo muzungu waddamu omulabako ne bagamba yafa ebyakulimba naawe gavumenti yebisetinga ezo diversion Gloria Boogie video diversion bannange omwana Gloria Boogie kyatukoze Allah Gloria Boogie webamutenda amabina ndoza yalaba amabina ge temugalaba bulungi ngayambadde obugoye n'obutimba koye kayeyambule oba ka video yakagize oba waliwe akatadde nze naawe naye baba kinyirira anyirira Gloria Boogie obikoze mama ha bannange okutrendinga kugenda kusaba abaana baffe abaana bawala Gloria Boogie obikoze naye baba atukula gyegiri emibiri gye bagamba nti gyamalayo omanyi emibiri egyamalayo naye maama wadde gwamalayo maama kiki ennyo akayimba olabye tukeerabiddeko gwe kootukunamire byebyo Gloria Boogie abikoze Gloria Boogie ha Gloria Boogie olimuka omanyi amawulire gansanzeeyo mbadde makindye kati nakatuuke waka abatanalaba katambika Gloria Boogie
Gloria Bugi abadde yekwata mu kabina nga wakombako. Nze nno nali mu biwero, nze nakwatangako bukwasi. Gloria Bugi abadde yekwata mu kabina nga wakombako. Twogera okuko. Nenga bami njogedeko ne manager we. Manager we nangamba nti esimu waliwe yali yajibba nga asaba sente. Babadde bamuwadde sente nyingi. Kati ndoza sente manager zatu sene zimugwako. Olina aliyokato obutambi bw'omwana. Nebyo nabyo na mubyogere nayo omwana atukula. Yee, saagala kulaba agamba mbwe bere lyagwa. Wololo omwana atukula class. Ebere liriti. Chine bina ligonda ha banayi. Gloria Bugi, choto koze mami.